Empologoma kye kimu ku bisolo ebisinga okuleeta abalambuzi ku Uganda Wildlife Conservation Education Center abangi gye bamanyi nga Zoo esangibwa Entebbe, era okufa kw'empologoma Letaba mu mwezi ogw'omwenda kyayisa bubi abantu. Letaba yakubibwa amasasi bwe yatoloka ku mmotoka nga bagijje Fort Portal. Kino kyaddirira mmotoka mwe yali okugwa ku kabenje mu bitundu by'e Mubende n'esunguwala n'etandika okulya ebisolo by'abantu. Wabula yadde nga Letaba yafa, olunaku lw'eggulo ngo Bannayuganda bagenda mu maaso okujaguza Ssekukkulu empologoma endala bbiri zaazaaliddwa okudda mu kifo kya taata waazo Letaba. Maami yazadde ayitibwa Mariam Tagamba, erinnya lye yaliko minisitule y'ebyobulambuzi. Abakozi ba UWEC bagamba nti empologoma okuzaala ku Christmas mukisa gw'amaanyi gye bali. Era ng'ekyo kirabo ky'amaanyi gye tuli, kubanga empologoma mu Uganda ziri wansi w'ebina n'ebitaano mu nsiko gye zirundirwa gye zikuumirwa. Kati bwe tufuna empologoma ezizaaliddwa okwongera ku nnamba eyo kiba kitukola bulungi nga Uganda era n'ensi yonna. Ezo zeeyongera kituwa amaanyi, kituwa essuubi mbuno tuli mu conservingira generations, tuli mu kuconservingira abalala abalijja, abaana abato nabo basobole okujja basangewo ensolo nga zino. Bagamba nti empologoma zanditumibwa amannya agaweebwa abantu ababeera bazaaliddwa ku Christmas. Kyanjawulo nnyo kubanga zaazaaliddwa ku Christmas, kirabo kya Christmas, era bwe tunaba tuziwa amannya tujja kukitaako Emmanuel oba Emmanuela, bw'ebanga emu nkazi obanga endala nsajja. Babakola ku Zoom kaseera kano bagenda mu maaso okwetegereza embeera empologoma zino mwe ziri, wabula nga kati beegendereza nnyo okulaba ng'abantu tebatawanya maama n'abaana be. Ntagamba ono tumwesiimisa nnyo kubanga atuwadde enzaalo 2. Yasooka n'atuzaalira mu 2017 n'atuzaalira abaana 3. Waliwo n'empologoma endala ewezezza emyaka 3 n'ekitundu ebadde ekuumibwa okuva mu buto nga kati baagala kugita yeegatte ku ndala ezikuze. Akulira Uganda Wildlife Education Center, Dr. James Musinguza agamba nti balinze empologoma zino ziwere basobole okutandika okuzitwala mu bifo ewakuumibwa ebisolo by'omu nsiko. Era tugenda kubanga tuzizaayo mu mateekero tusobole okuzaala empologoma zeeyongere mu Uganda, tusobole okutumbula ebyobulambuzi ebituyamba okuleeta ssente mu ggwanga. Babalabirira empologoma bagamba okuziriisa si kyangu ng'abangi bwe balowooza. Zirya buli lunaku wakati wa kilo 6, 5 ku 6. So bw'okubaganyaamu ne ssente eza Uganda kati ssente nnyingi. Gumu 2 okubisaamu emirundi 5 ziba ssente nnyingi. Tubeera nga mu mitwalo 6. Okitegeera eyo empologoma emu. Mu kaseera kano ak'ennaku enkulu, abantu bangi naddala abazadde wamu n'abaana bagenda mu maaso okweyiwa wano okulaba ku bisolo eby'enjawulo.